corner of. Tuzze naye maama eno green nga muyitirivu bulala. Tukyakuumya obutonde bw'ensi ate era twongera obukuuma. Olwo omanyi okulima ng'oli mugambuti. Era emirundi eyisinga weesanga nti bw'oba olina ebikola awamu olimisangalo lunwe naye ng'ebintu bitambula. Ndowooza nange ogenda kunjigiriza. Wali ogambutse na nange bandeetere. Abakuleetere. Kale. Ali ku Bukedde TV omwami wuuno gwe mbagambye ssanyu lya lwaki bakuyita ssanyu lya busujju? Suubi lya busujju. Suubi lya busujju. Omuntu yenna buli wagwamu essuubi obuzibu babuzze. Ekimu ku kitubeezaawo mu nsi muno kwe kuba nti tulina essuubi. Ekikutwala mu muzikiti kuddamu ssuubi. Ekitutwala mu church oba mu kereziya oba mu kanisa kuddamu ssuubi. Ebusujju Najja nzize ssuubi mu bantu. Kugamba lyali libaweddemu. Mbuzaako abalabi ba Bukedde TV ssaako ne bannamityana bannabusujju. Abatulaba abalungi nsanyuse nnyo okuba nammwe olunaku olwaleero. Eno kye kyalo kye bayita Nawangiri. Kisangibwa mu ggombolola lye Butayunja mu muluka gw'eŋŋandwe ate mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka ery'e Busujju. Nsanyuse nnyo okuba nammwe. Mwebale kujja kutulabako, mwebale kujja kutulambula. Ate katubanyonyola ebisinga mumanyi lwaki ssuubi lya busujju. Lukyamuzi David yani. Lukyamuzi David baani abamuzaala? Maama ne taata. Mwakulira wo wasomera wo wasoma oba empapula tezaaweranga wajingirira ogenda mu Parliament? Gamazima nze nzaalirwa ku kyalo kino, nkulidde ku kyalo kino era nvuddeko nga kusoma kwe kuntawaanya. Singa tetwalina university mu bitundu ng'ebyemityana sanga sandivudde na mu kitundu kyaffe. Nzaalibwa omwami Emmanuel Kalwanga kati omugenzi. Ne nzaalibwa omukyala Ruth Nakitto naye kati omugenzi. Nzaalibwa waggulu awo. Ndi muzzukulu wa Ssebutuulo naye yeebase waggulu awo. Nja kutwala gano maka gange ewa taata weewali ate ne wa jjajjange weewali. Naye nga byonna tuli ku kitundu kino. Olwo weddira ki? Nze neddira nte. Bulijjo oli kojja wange. Era neebuuza lwaki omusaayi gwasiima? Kumbe waliwo ekikusika. Ali ku Bukedde TV. Bwetu betusinkana abantu. Nakyazaako lumu mutabani wange wano n'agamba ng'akanyagamba maama abaali bagamba ne bagamba oba ate kiki? Kumbe kaakati ndine kojja wange. Kati kojja weneebuuliza erinnya Kalwanga omanyi batuuma abaana amannya nga galina kye gategeeza. Kalwanga lina kye litegeeza? Kalwanga linnya nga bw'olaba amannya amalala. Era kitegeeza omulandira. Wabula kyenjawulo ekikiriko nti nafuna omukisa ne bannyongerako ne Lukyamuzi. Nti buli lukya omuzi gweyongera mu maaso, omulandira gweyongera mu maaso. Nze nsomedde Nawangiri Primary School eri awo. Amasomero ageno gavaamu bakunarebo Nawangiri. Nawangiri Primary School ekirungi ekiriwo nti essomero weeriri era ne byenkoleddemu weebiri. Honorable David Kyamuzi namumanya mu mwaka gwa 1985 akati nga bantumye wano ng'omubuulizi mu budde obwo. Ne ntandika essomero lino mu maanyi gaffe nze n'omukyala ne management y'ekkanisa mu budde obwo. Era bwentyo netugenda abazadde ne batusiima nnyo nnyini mulimu gwaffe ne batuwa abaana wano ne David Lukyamuzi mwe yajjira nga atuweerezebwa mukadde we omugenzi kaakano Emmanuel Kalwanga. Sooka oleke honore buno bwe butunda bwetulya era bwe bwe keekano. Ali ku Bukedde TV tamanyi buwoomu bwa Katonda kano naye nna tetulina kyakukukolera. Ate nga ate eno walala nnyo olwo eno wali ono manga da niimu bulima wakiki? Emicungwa gino gigattibwa ne gituwa omucungwa ogutundibwa eyo mu Shoprite, emicungwa gy'osanga mu Nakumati, gyonna tugeza kula nti tukijja eno tugirete e Kampala tusobole babeesaawo naye nga micungwa emigatte.
oli ena wanjiri primary jotugambi mwali mangango oli mwana mutewaka kubanga bwinda babina ate sina kinyiza kugamba ku nsonga yokulima okuvolona kule twazalibwa tukuze tumanyi nti omuntu akola era fe family ya fe tuli balimi tuli basubuzi je minimu embi ebiri je tumanyi bine ebira byeyongedde mu lwakuba nti tusomye omuntu bw'osoma n'ofuna obwa manager awantu omuntu bw'osoma n'ofuna obwa n'ofuna ebitiibwa ebyenjawulo n'effe omulimu gwe tumanyi mu famire emirimu giri egi bulimi na busuubuzi honorable oli ku nanjiri primary nawanjiri primary oli eno osomera mu kyalo okusoma kwa mukyalo tekuba kwangu nze anayenze saasomerayo munsaasire naye kakati bana abaasomerayo ensonga lwaki tubakyaza ku muntu w'abantu olwo tunyumizeemu okusomera mu kyalo kiki ekyetaagisa omanyi waliwo obulamu omwana bw'atuukamu n'agamba buno bunyigiriza nze sigenda ntambuza bigere nze kino sigenda kikola aye lwaki mba ntwala muwogo olwo maama yakolanga atya okubateekateeka ogenda ku ssomero fe omukisa gwe twafuna omukyamu saafuna mukisa kusoma nnyo na maama Mama yatuleka ewaka mu 88. Yatusigala ne taata ne bamama baffe abato. Ne batulabirira bulungi. Yali tafudde nenga bw'omanyi embeera z'amaka. Kisa kituuka. Oli n'abanga tasobola kukwatagana naye abaana n'abaleka. Naye yalingayo ng'atuwuliza. Okujja okubalabako kyonga kikola. Najja n'atulabako era n'agenda. Naye ate bwe nkuze ntegedde. Ebintu si byangu nga bwe tukola ki nga bwe tubirowooza ekiseera kituuka abantu ne bakola ki ne baawukana ebyo twabirabako nze nasomera primary school ekinawanjiri ne nvaawo ne ngenda Busuubizi demonstration school diri Busuubizi kilomita ziringa nga 6-5 wakati we 5-6 okuva wano ne katebeezaamu omwana wa myaka 8-9 nga ntambula kilomita 10 okugenda n'okola ki nokomawo ugenda Busuubizi okomawana nze awo kibabana Najja nga basanga abaana mu kkubo abaana ne bababba nalina muto wange Oliver Nakalawa muto wange oyo nga gwe tutambula nayo genda ne tukomawo naye akaseera akukaali kazibu gwe twali tusomere na wanjiri tetwavaawo nga twagala amasomero gaakomanga ku P3 primary 3 kakitegeeza awo walinga bw'oba tolina busobozi bukutwala Busuubizi olina kukola ki kuvaamu olina kukoma mu P3 ne nvaawo kibabaana bw'amala okujja e Busuubizi nga tesobola kutambula mu kkubo omwo taata yasala amagezi n'atuggyayo n'atutwala ku ssomero liri awaggulu sa nti bali ku ddembe waggulu emwera ku ssaza era abantu balimanyi wabula ate nayo tetwamalirizaayo kuba nayo bwe twasoma primary mugisomedde masomero nga wuliriza awo endaga primary esooka twagisomere na wanji ne tugamba nti yali ekomye ebibiina nga bikoze eki biweddeko ne tugenda Busuubizi bwe tuva Busuubizi kibaba n'atugobyeyo tugenda ku senti bali ku ddembe tutuukawo nga likoma ku P6 kali mukoma ku P6 okujjako omuzadde atetenkanya yayinza okugamba nti kankole ki kankwongereyo n'atuggyawo n'atwala ku Kitebere primary school Kitebere primary school gye natuulya P7 Church of Uganda bwe navaawo ne ngenda Busuubizi nzirayo Busuubizi ku St Peter's SS nyingira secondary bwe nyingira secondary nasomerawo senior 1 yokka ne nvaawo mama n'antwala e Kampala bw'antwala e Kampala obulamu bwakyukamu awo olwono katoka tukomewo mukyalo olwo tonabagenda mu Kampala emmera y'omukyalo enna ogyogedde naye okugyako okutambula kilomita empanvu waliwo ebintu ebibeera mu kyalo envunza zitulumyeko awo era siyinza kulimba nti envunza tezannumako zannumaka ate n'obuvunaanyiza zannumisa buvunaanyizibwa kubanga yalina okunnyamba nkugambye yali takola ki taliiwo naye ng'ate neyandinnyambye oluusi obimanyi obudde abeera akwasaganyiza bunyi ate nekyala abaana abato obudde bayinza okuwa obutono obulamu bwabwe singa abazadde baabe baba tebafuddeeyo ekyo kyankosaamu era zo zannuma naye omuntu eyannyamba yali senga bitu
yajjanga n'antundula envunza n'amala ozitundula nanjiwamu kamulali. Ekyo kyannyamba nnyo. Nga bakuyiwamu kamulali ng'osiisiriza obusiisiriza ki? Obulumi oba obuwulira ninga tolina kyekikolera. Kubanga kyalinga kibonerezo enkya zireke kkuluma. Ekyo kyannyamba era ne mpona. Omwana ow'obuvunaanyizibwa toyinza kumukkiriza kubeera mu mbeera efaanana bw'etyo. Tosobola kumukkiriza. Kale era okutwaliza awamu abaana nga bwe babeera nga bato nga bakula. Luyinza okukya olunaku ng'olwo n'omulaba nti oba zaakoze ki? Zaamulumya omanyi olumu zo zeeyitiriza. Ekyo toyinza kiwakana. Naye era oteekwa okumussaako omutima n'omugamba omuntu ow'abantu tayinza kufaanana bw'atyo. Wabula bwe yalaba nga nfuddeyo nnyo mu kwerabirira olw'ekibonerezo kye yampa, alina ekyamaanyi kye yankolera. Yampa gwe Sumaayo oli Musiraamu naffe tuli Bakristaayo. Yampa embizzi ate zo tezongera bwongezi nvunza n'ennunda era nze obugagga obwange senga bitu yabutandika. Yampa embizzi n'ennunda tata nanyongerezaako mpola mpola nga nunda enkoko nunda obumyu myaka nga 10, 11, 12 nunda enkoko nunda obumyu nunda embizzi n'embuzi ewaka. Kale nga bw'omanyi embeera y'okweyiiya nalabanga yayina ebintu bye bingi nga obwetaavu weebuli ne ŋŋamba kati nga bwe nali nga ndi mulunzi waabwe ne ŋŋamba singa mba muwaddeko ekyana n'akirunda ate mu maaso kisobola okumusobozesa okutuuka ku birooto bye kati naatandikira awo n'ayiga okulunda ate era yafangayo kuba yagendanga ku ssomero n'ava ku ssomero ate n'avunaanyizibwa okulabirira ensolo ye. Kale n'asobola okutuuka ku ebyo byabaawulira ng'omutima gwe muli naye bye. Twalinanga akatundu baakayitanga kanyobaami nga gye tukima amazzi naye ng'ova ebusuubizi nkugambye kilomita ziri meka 5 wazitambudde ku makya n'ozitambula akawungeezi naye ogenda okudda okukomawo ewaka ng'okooye naye olina okukima amazzi ng'amazima Sumaaya obulamu obwaffe tebwali bwangu ffe twabonaabona. Kalwanga oyo kale yali mwana omukozi era omuwulize kubanga ebiseera ebisinga nabeeranga nabo nga nkola nabo naye nga yakulembera banne okugenda okukola emirimu. Mwatwalanga ki ku ssomero? Ku ssomero twalinanga amawolu era nga tugavumbika ku makya nojja n'ogavumbula ekiro nga ogenda okwebaka n'ovumbika ku makya n'ovumbula n'opaakinga n'ogenda ku ssomero naye nga mutugalya ku ssaawa 4 oba ku ssaawa 8 ku ssaawa 7 lunch time. Akagoye akapya wakafunanga ddi? Ekyo kyabanga kizibu era bw'otunulya Kalwanga owa leero n'omugeraaganya ne Kalwanga ow'emyaka 2-5 emabega kizibu nnyo era nze mpunzika ŋŋamba nti Mukama oli mukulu. Awo wenyine nga twebaza Mukama nti mukulu we tugenda okukolerako naffe ate ku nsimbi ate tulabike nga twekyusakyusaamuko tweyulamu nga tukyali n'omukulembeze oba honorable omukiise mu paalamenti owa Busujju. Twazze eno naye tulina okuyigira ku bantu bano embeera tebeera nyangu tovaawo tukomawo.